bampi tuli bampisa era duze tukiraga wao government etero tusiga ebisoto etero tusiga akasa abo bakavuyo bafujo nachi ne ate banna Uganda balabira ddala ani akole fujo balabira ddala ani akuba banna Uganda ani akuba bakulembeze ne batusaka ebisago nti lwacho musango gwabwe kwagala nchuka chuka era jo juzi bali batukuba ku nomination day ngabageza ko tusomoza ngabagala batukube nnyo nafe tubadize kati awo bafune ekyokwekwasa batukubire ddala n'amasasi kwotwadde nefe twalaga empisa mugwa mu katego kano ke bateze babasomoze mukole fujjo awo babukubire ddala n'amasasi so tusigalenga tuli bakkakka mukubanga enkyuka kyuka gye tugoba gye twagala tugenda gifuna mirembe nate mubufu bwe bumu tukubiriza n'aba polisi n'abamaje mwatu mukume mirembe ababa awagizi baffe wao tubagamba bakume mirembe naye ate nyindo bojinyigirize nnyo ejjo musayi wakati munansi togenda mukubo nga ali awo just atunula ayinza ogamba manyi semateeka yaffe enzikiriza okwerwanako okutaasa obulamu bwange ate naye ne yerwanako kakati ne wabeerawo obuvuyo okubagana kye tutayagala mu ggwanga lyaffe so abapoliisi n'abamaje tubakubiriza mukume mirembe mugoberere amateeka nga bwe kirina okubeera. Dun, dun. It's Thursday.